Wetegera oba kuyambako mirimu egimu but there is waliwo ekiseera ekituuka ng'omuntu afuuse kyali wafuuse famire yo okuba ne mami wa mumanyi you know. Mami yavayo na woza naye omukulu atunnyonnyodde n'atugamba nti yetaga Cyrus aveyo ku by'okumuwayiriza nti yamukuba kuba yetajjukira kubanga yamukuba manyi oluusi munaye mulimu oluusi wowuguka newerabira n'ebintu byewakola izo bbanga yerabira either yamukuba nga Cyrus oba ye yawuguka kubabiri bemye nayogerako ne ku nsonga nti relationship ye ne Kamidio neyimiridde tatwalabako nga muwadde emmotoka yetulowooza bali malala ula yatugambye yamuwa emmotoka era okuva best friend we yamuvaako rest in peace radio n'atugamba nti mukwano gwe yasigaza ndowooza asinga amulaba mu Jose Kamilion ate muganda we blood brother sijja kwanga ate mbozi y'omukulu njiddamu nawe wandyetaza okubanga ate olaba emboozi y'omukulu Weasle manizo. Okay, Weasle. Mabaga kwa liye biyava, ebya saturated kwa social media. Tuwa vayo na okuba Shamba Boy. Mtu yubi alimutu. Wawa, sinange simanyi na babi ngamba bugambi. Babi ngamba bugambi. Simanyi na nenga, sorry, just wafuna mwuzibu. Just wakuba social media ya yangu wane pakukanga. Ida wimutele kukula. Ebya alimutu dekezo mwuzibu. Na yenga tuli fine yes boba yogira party yabwe yange kanje sigaze yeah nda jitubulire kokubanga okuleta yakuleta Cyrus yenyine ya George bagamba yeah bakati nze sinanze okimanyi sogera nyo era bayogera nze nsirikane you know okay nenga muli relationship sheli wakati relationship brotherhood of mankind Elabu yari yeyo bambibu jatu sonyo mkwano gafe mundi nyo olusi tuwe kubamu. Olusi mwe kubamu na inga mwe? Hey, friendly fighting. Lejo tuwe kubye mune Kamilioni. Hey, tuwe kubamu mpiezo mkwana hao, ne kisi. Ah, ngati mwari tuwoziza. Hey. Na hiya kukuba? Tuwe kubamu lijo. Ya kubamu chiye kari. Hey, tuwe kubamu ngeri nyingi nyo, tuwe kubamu sente, tuwe kubamu motoka. Hey. Ya man. Tukulabi ngofu motoka. Iyoka jenso